FDC Naba agudde mu kibiina kya Forum for Democratic Change FDC mu bufunze Ibrahim Ssemuju Nganda omwogezi w'ekibiina kino era omubaka wa Munisipalite y'ekira ng'ali ne Lord Mayor Ssalongo Erias Lukwago bwe beyawudde ku Pulezidenti waabwe Patrick Oboya Moriat ne ssaabawandiisi wa Jonathan Nandala Mafabi ne bayita olukungaana lwa bammemba ku Sharing Hall e Nsambya okubeebuuzaako ku nsonga ez'enjawulo. Omubaka Ssemuju asinzidde mu lukungaana luno n'ayasa ebyama mwategeereza nti emivuyo egigenda maaso mu kibiina kyabwe mu Sera kino gyayogeddeko nti gye kiviiriddeko Pulezidenti Amuriat ne ssaabawandiisi Mafabi okupapirira okulaba nga bategeka okulonda. Twatula mu miitingi ya National Executive Committee ne twongezaayo okulonda tusooke tumala okumaliriza ensonga zino munda. Bannaffe buli lunaku owulira bo balangira kintu kimu, kulonda, kulonda, kulonda. Omubaka Ssemuju alumiriza nga bwe waliwo ekkobaane ery'okutunda ekibiina kyabwe n'abamu ku bakolo okwenywereza mu buyinza beegazaanye nga tewali abakuba ku mukono. Kakati abali wano abakulembeze be FDC be balina okutaasa ekibiina kyabwe, otherwise kiri mu lugendo olutakirwanirako saawa zino. Alumiriza Nathan Nandala Mafabi okufuna ensimbi ezagendereramu okunafuya ekibiina mu kalulu akawedde era nti balinda alipoota ku nsonga eyo esuubirwa okusomebwa omwezi ogujja. Tuyinawo akakiiko aka bayelda ke twateekawo okunoonyereza ssente Nandala Mafabi ziyaleeta mu kibiina ky'FDC wakati mu kulonda. Alumiriza Powa ne Nandala obwannakyemalira ng'eggala essajja nga n'ogezo bawabulako mbakwambalira. Mafabi ekibiina kino ekiwamba tukulwana kukinunula. Lord Mayor Ssalongo Erias Lukwago era nga yamyuka Pulezidenti wa FDC mu Buganda naye awanze omuliro bw'alangiridde olutalo ku bannakibiina abaagala okutta ekirooto ky'omutandisi waakyo. Tatwagala nti wabeerawo abalina enkenyeraku activism nga balina enkenyeraku nkola ya people's government kyetubagamba nti tuzitwale mu National Council nga 28 esalewo eggoye ku nsonga ezo. Kyokka mu lukungaana lwa bannamawulire olutuuziddwa ku kibiina kya FDC Najjanankumbi toterebuka bamwenda akulira ebyokulonda mu FDC ategeezezza nga bw'atambulira ku ssemateeka w'ekibiina so si ku ntalo z'abantu. Kyenva mbasaba bannayuganda bannange naddala nnyo bamembazi b'FDC mukkirize kano akakiiko kakola nga tekalina akayingirira ebyokulonda mu kibiina biteekwa okubeerawo. Robert Centenary eyaliko omubaka w'e Kasese alagidde omubaka Ssemuju okwetonda ku bikoleddwa kuba ssemateeka w'ekibiina amumanyi bulungi. Ffe nga bammemba ab'ekibiina oba otuyisizzaamu amaaso era nkusaba otwetondere. Buli omu yenna alina ofiisi buli organ ekole emirimu gyayo. Brenda Namale ne Ronald Kakoza be bakusakidde ekkulire lino.